Pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kogereka eri bannamule ku kitebe ky'ekibiina kino Kamwokya avumidde ebikolwa eby'okwenda olw'okulemesa omukolo gwabwe okugenda mu maaso ate nga ssemateeka bakkiriza okukola emirimu gyabwe ng'ekibiina ekiwandiise mu mateeka. Emirundi mingi nnyo abasirikale ne poliisi baadde bakola ebintu bingi ebitali mateeka. Otubuuzizza ki kye tugenda okukola singa n'enkya bajja ne bakola ebintu ebyo nga bye bakoze leero ebitali mateeka. Si gwe gusoose ng'abasirikale ne poliisi nga bali ku biragiro ebitali mateeka nga bakola ebintu ebimenya amateeka. Ffe tugenda maaso nga tutambulira mu mateeka. So bwe banaagenda maaso nga bakola ebimenya amateeka era tujja kudiringana buli kintu kye bakola nga bwe kijja. Kyagulanyi ono ategeereza ng'olunaku lw'enkya lwe bagenda okuggulawo yafiisi zaabwe kagwako baketonye nga n'abagenyi ab'enjawulo baakulabikako. Basaba lukusa kubanga guno mukolo gwa kibiina tubeeranga ne zi press conferences buli wiiki era eno ebadde egenda kufaanana nga press conference. Ekyenjawulo nti ogyeko bammemba b'ekibiina tuyina abagenyi ab'enjawulo nga bwe tubategeeza omuli ba ambassadors n'ab'ebitiibwa ab'enjawulo bwe tubadde twayise. So omukolo gwa kibiina gwa munda tetwetaaga lukusa mu buli muntu yenna. Baba baka parliament mbadde abdu akiwanuka owa mukono north meredi segoni wa busiro east kosana bakulembeza abala bategeeza nga kino bwe kikoledde olw'ensalo y'ekibiina kya NRM ekirina ku kibiina kyabwe olw'okuba nti balina yafiisi empya. Wano kukulawo kitebe kyaffe naye tukimanyi nti bawulira ennuku olw'okuba nga mu myaka 4 tebalina helikota mu myaka 2 tukukulawo ekitebe kyaffe naye tukutambula ekitebe kiyinza okubeera esaalwa naye n'okutya amaanyi babalaba kukola ekitebe ng'ekyo ne kibeerawo nga kisobo basudde okula kuba mu engeride ebirina bingi badde tebikusobola nga kukola n'ofiisi zaabyo wayinza okubeerawo bwefe naye kino kyabya bufuzi na kutya awo katebo ke balina ensi bwe banga eraba nga amazima geegoko tuliko ffe ka tukole kye tulina okukola twagala kugulawo kitebe kyaffe tetulina gwe tulumbaganye era kye tuliko ekyo kibale tugamba bannayuganda ekyo kibale tugamba ensi Museveni byalina byekira okubeera mu ntebe kubanga yedda kubeera mateeka ekintu kyonna ekikubeera mateeka kyotukakwatana nakyo. Bano kyokka abamu beewuunyiza ab'ebyokwerinda olw'obutakwata muntu yenna era ne basaba n'olunaku lw'enkya okweyisa bwe bati. Bitongole by'okwerinda nja kubeebaza nnyo olunaku lwaleero tewali mwana wa NUP yenna asibiddwa baatuusiddwako kisago yadde bannamawulire bulijjo tubalaba naye bonna beeyagala kati amatama galebera n'akamwenyo kati kabaliko ku matama. So kino kye mbadde nsaba bulijjo nti wabengawo enkwatagana embeera y'okusika omuguwa bannayiggwanga likuze. Banna NUP kyokka basaba by'okwerinda obutagezaako kwetantala kulemesa mukolo gwa nkya kuba bwe banaakikola kakubajjuutuka. Era okusinziira ku pulezidenti wawadde announcement omukolo gwa nkya ogw'okugula office naye nga ffe ebikujjuko mu butuufu olwaliro kasiki ffe tetunasikiza olwali twali tumanyi tukiggala bwe tuba tetukiggadde kano kafuuse kasiki era tuli mu muudu ya offices mpya. Mupate mugoberere ekyo ekibiina kye kikola ki gwe ne woba olina endowooza eyiyo eyali yawukanyeeko naye mu nkola y'ebibiina kitegeeza abakulu kye boogedde kyekyo ky'olina okugoberera. Empeesa ebitongole by'okwerinda nga leero bwe bikuumye eddembe n'olunaku lw'enkya bikuume eddembe NUP eggulewo ekitebe kyayo era bw'abagenda okulemesa kiba kitegeeza yaatya amagasi gange tulina okukola ki okugaggulawo ofiisi zaffe tozigulawo mu bujjuvu. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba olunaku lw'enkya omukolo gw'okuggulawo yafiisi z'ekibiina kino zinaagenda mu maaso wakati mu kunyolagana n'ab'ebyokwerinda ku njuyi ez'enjawulo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukurumu.